Nanga we neba kaninga mbayi na ya basajja bazibu tayali baddoyo. Abudu kalimu kasambu omusomesa musimuli ya mpambili umeye mpiji polisi kuyagudeko msaogu putala bili ya mwana we. Irane muandi kilibaluwa emuita muofisi ya kula kunsunga zaba na maka munika na wegulo. Kunsunga za jameo nabi yongi ziputala bili ya mwana ugu ya mzalamu ajala na mbiru kati umu wako ugumu. The child is not mine. Mm-hmm. For the following reason is one, I have never had unprotected sex with her since we started loving. Secondly, consider the time I last met the girl in late August 2007. The girl is now becoming a year. Yet it is now about 4 years. What type of a child is that who takes so long a time in the womb? Uyu mwana si wange munonyeza kitawo omulala era waalifa ku kijja tomuleetanga naye mugamba tewali badde gwe n'oyogera ekyo. Kasamba abadde mu suuti ng'awerekeddwako muganda we Ssemugoma ng'ayogera Olungereza nga badde mu luganda olw'ebitiigo olutuuse ku poliisi ne yeeganira omwana ayogerwako ng'agamba nti yakoma okwegatta Nabyonga mu mwaka gwa 2007 ate nga bakozesa kapiira nga tasobola kumufunyisa lubuto. August 2007, and here is a child she's bringing that she's mine. I've never had unprotected sex with her, as she has also put it that she used to put on a condom, except when it starts telling lies. Nanga Mr. Kobaya Jabuzabaya Jikubamuchi Tuli Nanga Sama. Naya Yakosa Kondo. Again, Banoku, maybe Tundu, a Mugatayamba Kondo. Every Tundu. Nabyonga ajiye wino kasambu bakira gwaita monster nti omwana no uwe era gwagamba nti bayo kwana dali bakubanga emusajja gwe yasema okwegatta naye nga yamukipange wanyina namutwala mu nsiko erinanyewo gye bamaliranga emikolo ng'oluusi monster kasambu tayambala na kapiira yakusanga okufunisa olubuto lw'omwana oyo eyo mu nsiko siku I last saw that girl in August 2007. Nabyonga yongedde era n'alumiza Master Kasambo nga bwe yali ayagala okumufunyisa olubuto olulala kyokka n'amutebuka nga ku mulundi guno Nabyonga yali agenze mu lumbe ng'omwana akyali wa myezi 5. Kasambo n'amusaba begatte bazze ku mwana Nabyonga n'agaana olwa Kasambo okuba nti yali tamuwa buyambi. Olwo ekiro ng'abantu bagenze okwebaka ng'omwana tamutuze ku mwana neŋŋamba yii bebi neŋŋamba yii naye masita swala kugwa wenna omusajja omukulu akola ku nsonga z'amaka n'abaana ku poliisi empigi Monica na Wegulu ategeeza nti kasambu kimukatako okulabirira omwana ono kubanga nyina w'omwana ono gw'asongako nti ekitaawe era poliisi gw'etunuulidde okutuusa nga bakebereddwa omusaayi obuyambi paka oluvannyuma omwana amugenze for DNA test nekizuuka nti omwana si buwo ng'awulekerawo okubuwa but for the meantime kati essaawa eno obuyambi olina okubuwa ekyo kikukakatako ne oba muyita muno oba omwana yalwadde oba muweeyo oba sulugoyo oba kitayina wadde kye yali amuwadde okuva mu bu wabula kasambu yeremye okuwaayo obuyambi wabula muganda we Ssemugoma yeena akkiriza okulabirira omwana okutuusa ebinaava mu musaayi bwe binaggwa Ben Ssentongo yakusakidde eggulu eno ku Rwabukedde TV.